Musome salawule sebu guzo kukwatibwa chidiride minister wa microfinance Haruna Kyeyune Kasolo mukiseera kinali mu kulondola n'okugolola vulugo AHSM program ya government eno mukyotera okuba olukungaana mu luka guno mu paaka enkadde ekyotera abantu ne bamulopera sebu guzi olw'okuba lyako ssente ze bali bamaze okujja mu banka ole ne batwala bitundu kigambibwa nti sebu guzi buli muntu gwe yateekanga ku lukalala okufuna ssente yamuwerekeranga mu banka okuwebwa ssente era omuntu olwafunanga akadde ka ssente olwo ng'asoka kanamu wakezize wakati we mitwala 23 minisita Kasolo awunikiridde abantu we bamulopedde bino era basose kuwandika bupapula olw'okutya okubategeera kyokka sebuguzi bw'alabisenge yeegaana olwo minisita Kasolo n'asoma erinnya ly'omu ku bawandiise ng'ono avuddeyo n'amulumiriza maaso ge olwo sebuguzi ebyokuddamu ne bimusobera mukyala yuno wamujaga emitwala 20 omulala wamujjako 4 omulala 3 omulala 4 kakati kusaba okumanya ssente ezo era babanga nti nazibajjako omutuufu amazima ngaba nga weegali mukyala nakiyemba minisita sebuguzi ku akawunti yange kwajjirako emitwalo 7 n'oŋŋamba emitwalo 20 gambi era bwe nava mu bbanka Minister Kasolo alagidde DPC Hassan Musooba ono bamukwatirewo wakati mu bantu omukuba olube era mangu ddala ne bamukunguza paka kabangali ya poliisi emututte ku poliisi ekyotera ne bamuggalira. Mwongeri yo minister Kasolo akunyizewo omuluka guno pomugumya olw'okwezibika ssente akakadde kalamba gavumenti zewa akakiiko k'omuluka akalondola enkola ya PDM. Bana asasulanga anaawenzeyo okutuula mu gwalo. Naye ani asasula anaawenze? Gavumenti yeba ssente n'eziwa mutwalo. Ne mwongerako omutwalo gw'okulondoola. Ono asoose kwewozaako nti ssente azibawa kyokka ne basituka ne bamutegeeza nga minisita ono bw'ayogera ebibye era tebafunanga ku ssente zonna. Tetubeerako ne wetufunira ssente aleete obujulizi kyetuba. Ku nsimbi zino era gavumenti yassaako omutemwa ogw'okufunangako ekyokulya n'ekyokunywa nga batudde mu nkiiko kyokka bammemba beewuunyizza nti tebazirabangako nti era enkiiko zibadde zituula ng'owoomuluka abasiibula busiibuzi. Ebyokunywa n'ebyokulya singatuwa mu kiiko kati bakalyayo emirundi emeka awomuzinda minisita situfuna decupa y'amazzi owoomuluka mugumya alabise nga abadde asobeddwa ekyokuzzaako era ng'ono minisita amulagidde okunoonya ssente zino zonna z'abadde alya ku bantu bano obutasukka lunaku lwaki olw'okutaana azibawe nga singa kino takikola ekinaddiira y'anaamanya bwetofaayo bw'oba weerabidde nga bazisayiningire wabasasula wegendo ojeyo webasayininga bajja kukkiriza nyenze njakudda ku lwokutaano nga buli kimu kiteredde. John Bosco Mulyowa yakusakidde eggwire lino Club Kede TV. N'abantu abakyali abaavu be baba basobola okufuna ssente.